chisa chote chi tegerekeka mukama wa gena yenjagala kuyigabuni jono kongera okutege na mumo yogwange meche kana okwagala kwo kuchina nyana pietu lowo safabantu naye nego manyo kubulira wona ekisa kyo kinene wekiri eri bona ekisa kyo kinemete ddala okukite ndereza bulungi naye emimwa jange jagala mukama wo kuimba ettendo ly'ennaku zonna newankubadde nga nnemwa leero okutege loho kubulira oba kukweyaza nga bwosaana naye nzize gyoli okijuze okwa